mukimanyi nti n'omuntu kubikolwa byabeera akoze ye kennyini asobola okuba nga yeeroopa essaawa eno mulangira ali ku bunkenke mulangira takyasobola kuba nga asetolinga olw'ensonga amanyi essaawa yonna ekintu kyandyabika ssaawa yonna Timo yandimanya nti munnange Suzi yabadde naani ne mulangira era awo Timo asobole ajje okuba nga amulabula mu maka njagala nkubuulire obwensi bunyuma naye ate bulina we butamira especially nga bakuguddemu bwe baba tebanna bakugwamu ngenda kugamba oyinza n'okwenyumiriza mu bwenzi n'ogamba nti nali nalwawo dda naye nga munnange bamaze okukukwata red handed we weebuuliza n'ogamba kale kiki ekyali kinkoze ekyo kale lwaki saabivaako kale lwaki saagamba at least Angela n'atambula n'anviira zaanye okuba nga nkola obwensi olw'ensonga mukyala wo oba omwami wo waba akitegedde tomanyi kiki kyabeera akulowooleza kubanga munnaye Katonda yatuwa emitima gyanjawulo waliwo alina omutima ng'agenda kutugumbula waliwo agamba nti yakasajja kano akanyenzeeko lwaki munnange embeera sikajjaawo olaba munnange wagenda okuba ng'ofuna amasanyu olaba lw'ofundikira ng'obulamu bwo munnange bulugenze kye kino kye mbagambye nti obwenzi bunyuma naye ng'ate wabufuniddemu obuzibu ŋŋenda kukugamba nti owejjusa olunaku lwe wabugendamu wano we nkugambira nti munnange okwenda si yebeera solution wadde sometimes embeera gye tubeera nayo mu maka yetupushi ng'okubanga twenda kati olabira ddala ku saidi ya mulangira ye waliwo ensonga emwendesa omanyi abasajja bano baakoowa okubanga baba disrespectinga wadde omukazi ne w'oba wa kibuli ne w'obeera w'amaanyi naye ate munnange oba olina okubanga weekomako abaami bano beetaaga respecti naye munnange abakyala abamu si bonna sijja kugamba nti ate abalala abasajja ekibendesa nti bakyala baabwe baba tebabibawa babeera babibawa naye ate waliwo omuntu akupushinga okugenda mweyo embeera munnange gy'otandigenzeemu osanga mulangira yandibadde tayenda singa Angela abadde munnange yeeyisa bulungi ewaka oba kitegeera so wano embeera munnange n'ekuleetera okuba ng'okola ebyo ebintu by'otandikoze naye nga mulangira Angela amubuuzizza kiki ekikuleetera okuba ng'omaguka kubanga odde eno odde eri wenna tokyategeerekeka buli kaseera obeera onaaba naaba ye kennyini mulangira agenda kwereetera Angela okuba ng'amugwamu omanyi abantu abamu osobola okugamba nti kw'oyende naye ate munnange okupulayinga simaati ne kukulema n'obeera ng'otuuyanirira n'obeera ng'oli ku bunkenke ng'ogamba kiki munnange ekigenda okuba nga kintuukako kati kyekiri ku mulangira Angela amugambye nti munnange sikutegeera ayooke leero tokoze wenna obuguma abuguma wenna odde eno wenna odde eri munnange ebintu nga tobitegeera ne mulangira nga womanyi abasajja yeekazizzaawo n'agamba nze ndi bulungi tewaliwo wadde obuzibu bwonna naye ng'eyo tuvuddeyo njagala ate tutunuleko ku paati ya Suzi Suzi kiki ekimwendesa njagala nkubuulire nti abakazi ebiseera ebisinga kasita kizuula nti omwami wange alina omukazi omulala nabo babeera baagala kukola revenge Suzi yabadde si wa kwagala mulangira naye ate kasita yalabye nindagire kw'otadde ne Timo wali mu gadeni n'agamba nti munnange kambeere ng'akola ekyo kye nantibadde nkola naye nga njagala nkugambe nti okugenda okwenda si yebeera option olw'ensonga omwami wo waakitegeerera ngenda kugamba obufumbo bwo buba buweddewo naye ate ew'omusajja obufumbo bugenda kuba nga busigalawo kubanga wano twalaba bulungi Suzi we yakimanya nti Timo alina omukazi omulala tewali kwekyanga kyanga kwonna kwaliwo ng'ate ensasajja essaawa eno Timo gy'ataddewo njagala mbuuze bw'obeera nga yeggwe musajja nga wakeera ku makya n'owasa omukazi omulala n'okizuula nti mukyala wo
alina y'omukasajja omulala, omukyalo oyo omugoba oba omukyalo oyo munnange omusonyiwa olw'ensonga mwenna mubeera mugudde dro. Wano wenjagala ompeere endowooza yo mu comment section, ombuulire mukyala w'omusonyi wange omukwatidde mu kikolwa ky'obwenzi oba omugamba nti munnange kwatamu ekkubo osobole okuba nga ogenda mu maka gange. Nze nno ngenda kugamba nti mukyala wo oba omwagala ng'olwedde naawe wawasa omukazi, ngenda kugamba kiba beta n'omusonyiwa olw'ensonga naye abeera yakusonyiwa ate n'akuleka. Wano wembeera njagala n'otuulira naye n'omugamba nti suzi mukyala wange omulungi oba mukyala wange yenna nkwagala nnyo naye mbadde nkusaba ebintu bino obyesonyiwe, kinaawulikika kitya? Nga bagamba nti mukyala Timo yeyenze kufa abaami kitekyandiwawaala nnyo, naye ate ku gwe munnange ogenda kuba ng'okola ki ng'omenyaamenya? Naye njagala nkubuulire nti abasajja batono asobola okukizuula nti mukyala we yayenze mayidiya n'asigala naye, ne waabeera asigadde naye agenda kusigala ng'omutima gwe gumwetamiddwa. Naye ng'ate ye we yawasa omukazi omulala, mayidiya ye nga yakulaga nti ebintu munnange tebirina buzibu era nti ekyo kyo abasajja balina munene enjogera nti munnange kino kyatutonderwa ngaffe ng'abasajja. Naye bannange naffe mutulowoozengako abaami, tulina feeling ate naffe tulina obujja. Bannange w'okimanya nti olinayo omujjawo, ngenda kugamba oba owulira ekinugu, owulira ng'oyagala kwabika nga gwe omusajja w'owulira nti mukazi wo alinayo omuntu omulala gw'alaba, nga gwe ekintu ekyo ky'owulira ne weetala n'ova eno n'odda eri n'otandika okuteekako bambega, mayidiya naffe bwe tutyo bwe tuwulira, naye lwaki ffe tubigumiikiriza ne tusirika? Bannange nga w'owulira obubi, nange munnange bwe ntyo bwe mbeera mpulira obubi, bannange twebalansinge. Simanyi musajja kiba kikufunisa mukazi mulala ng'olwedde mukyala w'omulina omulungi atalina buzibu. Abaami mu abatufu pushinga okuba nga twenda ate nga twandibadde munnange tetwenda, kubanga osobola okuwa omusajja chance oyo abajje ng'akukwana n'ogamba ye owange lwaki simwagala, ndaba ne bba wange munnange yakola ki, yayagala omukazi omulala naye nga ŋŋenda bagamba nti ate ekyo si kye mulina okuba nga mukola. Wowulira ng'omusajja tomugumiikiriza by'agenda okukola, mayidiya it is better n'okwata ekkubo munnange n'osobola okuba nga weeyongerayo. Luka ya Muhammad ogamba otya, e Saudi Sara ogamba otya, Michael Kalamusa ogamba otya, Mrs. Hadija ogamba otya, mukwano Ndibogeza Lydia ogamba otya, Shamimu ogamba otya, era nga bakayise customer care akasangibwa ku Crest FM Zeduka Bunambiro osobola okuba nga okeerolera. Mbagala nnyo bantu bange, omukama abampeera ebirungi byereere era nga mubeere bulungi tuddemu olundi.